Mboga, bana mboga bino bozana kini botala video totindi bino popona makambo de ba civil ya Kongo ba bandiko tomboga. Tomboki na bino. Ba jeune ba jeune garçon ya Goma ba bimina Goma ba ena saki pona ko bunda na M23. Abatengi hapa. Ata munguna lo bandeni to bigera nda za munguna na biso depuis ko botama. Ezale lote. So, bango moko ba mimisi na bandako batiki basi na bana baeko bunda na munguna tala minduki yoyo baeko zuwa na maboko ya banguna minduki na biso ya Kongo ba bandako boto lango na mayele na Kongo epuile lo ba bimi banguna na biso na mboka ba swahili mina basemea na swahili busikie aba ni babiana wenye balisha katala kuvamiwa na Munyarwanda njoba na itika kujitoa sasa hivi kupigana na Munyarwanda kumodele yote. Bako kumungini ya saki, bengine baisha kuwa karibu na adui, masasi ile muko munasikia na babombe, bao wale bako napigana kule. Ni bako ngomani benyeba nakatala kufamiliwa na Munyarwanda. Raia mutomboki. Raia mutomboki. Tongu tunasia ita sel, auto defense. Awa toko tawa. Haiko basoda lakini, ni ba auto defense ya mungini. Jo, tulipenda. Na otu sana, sema nguvu. Debu kongore, ini darso. Ini tar sorprende panda se le sonovo landa krube debu debu premier kirbokava darape ope panda darerabe nubakiro sembe kirbokava darape ope panda. Nkwaniriza na te gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe update okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo Eastern DRC kumpi n'ekibuga ekya Sake ng'okulanagana kukyagenda maaso wakati w'abayeekera ba M23 n'ekibinja ekya Wazalendo. Bano nga bakyalwanagana aba Wazalendo bano balabiseeko mu video nga bakute ebyokulwanyisa emundu zaabwe nga bano bawaga bagamba nti tebajja kukkiriza abayeekera ba M23 okuyingira ekibuga ekya Sake. Kabano aba Wazalendo nga ba Nancy Begwanga ya Democratic Republic of Congo banonga balayira ne bagamba nti bajja kola kyonna ekisoboka okununula ekibuga ekya Sake bajja kulwanirira eggwanga lyabwe wabula mpaka ku musayi ogusembayo bo bagambye nti tebajja kukkiriza M23 okuwamba ekibuga kyabwe ekya Sake awamu ne Goma. Ngabayekera bano abavubuka bano aba Wazalendo ngabegata ku maje aga fada kukulwanyisa abayekera ba M23 kigambibwa nti waiseo wiki na mbiri nango kulwanagana kuno kugenda maso wakati wa Wazalendo FRDC n'abayekera aba M23 era nga bakyalwanira kumpi n'ekibuga ekya Sake. Bano balayidde ne bagamba nti tebajja kukkiriza M23 okuyingira ekibuga kino ekya Sake. Ng'okulwanagana kuno okugenda maaso mu kumpi n'ekibuga kino ekya Sake ate abantu bongedde okudduka maka gaabwe nga bafuluma ekibuga kino ekya Sake, abamu bongedde okuddukira mu kibuga ekya Goma ate abalala nabo bongedde okuddukira mu bibuga ebirala ebyenjawulo okuli n'abamu abatonotono abakaddukirako wano mu ggwanga erya Uganda. Ng'okulwanagana kuno kugenda maaso okuva mu South Africa esawa yona gayingira eggwanga lino erya DRC ku missioni eyokulwanyisa abayeekera aba M23 nga abajasi okuva mu ggwanga erya Burundi mu ggwanga erya Tanzania ne Malawi already bali mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo okulwanyisa abayeekera bano aba M23. Bo abayeekera aba M23 basaba gavumenti ya President Felix Tshisekedi okutesa. Felix Tshisekedi n'agaana n'agamba nti tajja kukkiriza kuteesa n'abayeekera bano aba M23. President His Excellency Incumbent President of the Democratic Republic of Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yalayira n'agamba nti ajja kula ajagula ebyokulwanyisa byonna okulaba nti
aremesa abayekera bano aba M23 mu kibuga echa Kinshasa abacyaro runako reguro bekarakasiza ngabano barago butali bumativu bamama bazala egwanga lini lya DRC bavude mu kwekarakasa mu kunyorwa mu maziga ngabavumirire ekitabantu ekigenda maso mu Eastern DRC nga amabomu ezili mukubigwa mu bitundu ebyenjawulo nga amaje aga FADAC gakozesa drone ne gakasuka bomu ziri mukuta abantu mu Eastern DRC nadala abana abato abatasobola okudduka abatamanyi na bomu cheki bebali mukafira mu Eastern Democratic Republic of Congo kakati abachala bano okuva mu kibuga echa Kinshasa beye ku ngudo na ku regulo ngabamba dengoye za black bitete yibuli kimu cha black nga bekarakasa mukwekarakasa okwemirembe abachala bano mu bungi beye ku ngudo ne police nga cheno ko kuma baba denga bekarakasa nga balaganti si basemi funu nyu neji tomato echika naso mu Eastern DRC Bendera, nasocha, nga wanuga mbanti.